mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Nina munnaffe wano wambuzizza ku munnyo guno oguteeka mu ddagala eryo ery'okweyambula, n'ombuuza nti omunnyo ogwo bagwogerako batya oba balaamiriza batya ku munnyo. Kituufu omunnyo ogwo osobola okugwogerako oba ogulamiriza ng'obadde onaaba eddagala eryo mw'ogutadde, okusinga gugenda nnyo mu ddagala lino ery'okweyambulula. Emwe gusinga okugenda, ekiguteesaamu tukimanyi bulungi. Buli muntu yenna ali omunnyo oba yali alidde ku munnyo. Tuba twagala omuntu oyo akulya obubi alemesa ebintu by'okugenda mu maaso nga yali alidde ku munnyo, obeere ng'omweyambulula, abeere ng'akuvaako, oba obeere ng'ofuna w'omusibira abeere ng'akuvaako. Kikiteekesa omunnyo ogwo mu ddagala eryo. Bw'ofuna eddagala eryo ery'okweyambulula guteekemu, oteekamu mutontono, toteekamu mungi. Omunnyo gw'oteekamu osobola okufuna sisoloti singa obeera omufunye, muteekemu. Naye ate naguno omunnyo ogwaffe gwe tukozesa ewaka nagwo gukola bulungi nnyo, kuba jjukira era gwe tusinga okulya. Ng'obadde olina eddagala ly'ogenda okunaaba osobola okuguteekamu, oba gwokka gwokka era osobola okuguteekako mu mazzi olw'olumu n'ogunaabako. Mukitegedde? Kati bw'oba ogutadde mu ddagala ery'okweyambulula n'otandika okunaaba eddagala eryo, osobola okwogera, osobola okugamba nti ggwe wenna andi obubi, gwalemesa emirimu gyange okugenda mu maaso, alemesa bizinesi zange okugenda mu maaso, nga wali olidde ku munnyo, nkweyambuludde. Okuva n'olwaleero nkweyambuludde era nkusibidde wano. Oba olina w'ogenda omusibira osobola okigattako nti era nkusibidde wano. Ggwe wenna andi obubi, gwalemesa bizinesi yange okugenda mu maaso, nga wali olidde ku munnyo, okuva n'olwaleero nkweyambuludde. Osobola okwogera bw'otyo ng'obadde onaaba eddagala eryo eririmu omunnyo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.